Ejjange yangerera Akagero nti ewaffe eyo gye yakulira waliyo ebizike, waliyo abakadde baali 4. Abakadde abo nga ne balya emmere yaabwe ne bakkuta bulungi, kakati ne beerabira okuggalawo oluggi. Kati omu kwe kugamba naye kwegenda okwebaka twebase naye muggaddewo. Omu n'agamba nti gundi yasembyeyo gaddewo, tamuleke nammwe gundi yali okumpi n'oluggi lwaki taggalawo? Kaali okumpi n'oluggi nti nzigalawo nze asembyeyo, mulireke nammwe gendalawo gw'osembyeyo yiseewo tomanyi nti oluggi baluggala. Ne bataggalawo. Bwe bataggalawo ekizike ne kijja ne kirya waliraanye oluggi. Kati buno obukadde obusatu ne busanyuka ne bugamba kyekyo wamma mulye oba omulya mulye, obwedda tuli wano tukaayana yaddiridde oluggi tumugamba ggalawo taggalawo, tumugamba ggalawo taggalawo, oba oli alya ffe tugenda nakwebaka kati gw'omanyi tetujja kulondoola bakulye. Nga kati muggaddewo tatereka naawe ate tuggalawo kuki? Era gwe eyasembyeyo era kyogamba toyizenga ekizike kiridde omuntu jangu oggalewo. Nti gwe naawe gw'oliraanye awo genda oggalewo. Sijja kuggalawo. Ye ekizike era kinaaba kidda kulya ffe aba yakakijja mu kamwa, ekizike ne kikomawo naye ne kimulya. Bano ababiri ne basigadde bagamba ndowooza olaba obwedda tubagamba tebawulira, owulidde? Tubagamba tebawulira kati ebizike bibalidde be bamanyi ffe twebake nga bajja bafuuwa ttaala buno butadooba bafuuwa ettaala nga bagamba nti naye ettaala ogifuuye naye gw'osibyewo ate nsibyewo nze yasembyeyo kyekyo obwedda kyekitukaayanye okusembayo si kwe kusibawo gwe sigenda osibyewo oluggi gw'oluli okumpi nti nange sisibaawo gwe bali bonna bonna babalidde lwaggwe kugaana kusibawo. Genda osibewo naawe era tonnayiga. Nange nga beebaka nga sijja kusibawo nange sijja kusibawo. Ng'ekizike kikomawo nga kiri ali okumpi. Ng'ono asigaddewo acaacaala. Agamba temuwulira kamulabe. Owulidde? Obwedda mbagamba mugende musibewo mugaanye. Kati kamulabe mwe mumanyi. Kanneebake. Bwe yeebaka naye yeerabira okusibawo. Bw'ataasibawo ekizike ne kikomawo n'owokuna ne kimulya. Awo nange we nalabira omugezi ategeere, omusiru asiruwalira eddala.